Bobi Wine ayugumizza ekifo wabadde atuuka ku mupiira gw'aba Foot Soldier ogubadde e Nakawa, ate nga munnange ekivvulu kya Pallaso nkugambye ekifo kibooze, era nga mwana mulenzi munnange ate Pallaso naye ayingiddewo n'ayimba munnange ate mu ngeri ey'amaanyi nnyo okukamala. Bannange lengera ekiri eno. Bampita Jaminati era nga nsinziira ku Jaminati Yogi wano wennyini, era nga ngenda sooka munnange ate nkutegeezeeko nti nno omukulu Bobi Wine era nga gye ntandise esayidi eno, era ng'abadde atuuka wali munnange ku mupiira guno ogubadde ate munnange ate Nakawa, era nga munnange Firebase yewangudde oluvannyuma lw'okukuba Makindye East ggoolo 2 okitegeera ku emu esayidi eyo. Kakati nno ensasagge munnange badde y'amaanyi nnyo wali ng'atuuka, nkugambye enduulu bitya wali abantu babadde bayitirivu nnyo mu katambi. Byebyo nno munnange ate omukulu munnange, era nga wabadde avaayo kaawo alina bamiitinzeko kaawo n'awandikako ebigambo ku gitaawo munnange, nga naye ne King Saha ng'ali eno oluuyi, era ng'olumaze awo King Saha n'amusiibula n'amugamba munnange nze ŋŋenze esayidi, era nga boogezaako okulaba akatambi ako. Byebyo nno munnange ate ebigenze esayidi eyo ku mukulu munnange ate Bobi Wine, era nga ne King Saha abaddeyo, era nga bw'olabye munnange ate akatambi. Kakati nno awo kankuggyeeko ate nkutegeezeko munnange ekivvulu kya Pallaso kibadde successful okutwaliza awamu, era nga nnengeddekoko abantu okuva emitala ate munnange okwetooloola ekifo okudda ate munnange eri abantu babadde bajjumbidde ekivvulu kino, era nga babadde bangi munnange, era nga boogezaako okulaba abantu abo nkugambye babadde basanyufu nnyo. Era nga ku sayidi y'emu munnange ate wali kibadde seeti nga munnange ate essaawa ya kulinda mwana mulenzi munnange ate Pallaso ayingire ku stage, nkugambye lengera munnange ate kibadde mu katambi. Era nga omwana mulenzi munnange ate Pallaso amaze n'avaayo wali n'asooka n'abawaamuko wali, era nga boogezaako awo, era ng'ayimbye oluyimba lwe olumu ate ku ezo ezikutte omubabiro munnange oluyimba Amoke wali lwasoose nalwo, era nga boogezaako okulaba akatambi ako. Byebyo nno munnange ate ebifudde munnange ate ku show ya Pallaso oba giyite concert ebadde munnange ate e Lugogo, era nga nja kuba nga nkuwa ate ebirala maaso eyo. Kakasa nti no video gimpeera like kw'ossa ate n'okusubscribinga, jjukira nti n'obeera ofuna notification ku video empya ebeera eze. Ngenda kubeera nga nkomawo ate maaso eyo n'ebirala katono nnyo bwe nti.